tuwulire buli omu waali ali bulungi nammwe abafiiriddwako abammwe katongera okubasaasira naddala mu njege eno gye tulimu nti kakati teri amanyi waba avuddeeko oba anaddayo saako n'abo abali ewaka oba ali waali n'abali mu ntambula zaabwe nti abasajja abeenoonyeza ebyabwe kuba okusinziira ku ngeri gye tulabamu bakomezzaawo ebyo bye twali tulaba mu myaka gya 98 97 awo ng'abantu abatamanyikiddwako batandise okusuulasuula bomu mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo. Bino nno bikolebwa okuteeka entiisa mu bannansi bongere okwongera okutya oba oliawo bw'aba nga waliwo ebyo bye babadde beemulugunyaako olwo focus ate tugizze ku bali. This is Africa Special with me Dean Lubowa Sava wano ku TMC gano mazima mbaniriza mu kawungezi ka leero era nga mbategeeza nti tugobye bumale nga bulijjo. Mwena abatugoberera mukola kyamaanyi nnyo okulaba nti mwekumira ku mukutu guno namwe abasubscribing okuba nti tutambulira wamu mbeebaza byansuso naddala okuba nti mututaddemu obwesiga. Abatannategeera bye tukola katugira tubasabira essaala tubasse mu birowoozo byaffe nti buli boolwo ne bategeera nti bye twogerako bye biyinza okutaasa eggwanga lyaffe. Nja kubategeeza nti Mkalnet Global Services esinziira Dubai nga bali awo ku Sheikh Zayed Street bakugamba nti gwayagala emirimu mu nsi yonna oba mu bitundu ebyo ebya United Arab Emirates basobola okukuyamba ne bakutuusa ku mulimu ogwo gw'oyagala bw'oba ng'obakwasaganyiza bulungi ku namba zaabwe ez'essimu. Mr. Mukalazi Michael waali bulungi nnyo ajja kuba ng'akwasaganya. Ate gwe Manase ayagala okugula n'okutunda oba okuzimba saako n'okutereeza enkaayana eziri ku ttaka lyo oba okulaba nti ogonjoola obusenze bwo bubeere nga butuukanye bulungi kwatagana n'abasajja aba Three Ways Property Consultants abasinziira e Kamaanya Lungujja bagenda kuyambako mu zoni ye Yambobi bajja kuba bakwasaganya bulungi nnyo Tamale George William waali okuddamu ebirooto byo gwayagala okufuuka Land Road mu ngeri yonna. Katwolekere n'ekitundu kino eky'olwaleero nga nja kutandika n'ebigambo by'omwana w'omukulembeze w'eggwanga era nga ye komanda avunaanyizibwa ku magye ag'okutaka oba Land Forces General Muhoozi Kainerugaba alina ebigambo byayogedde oluvannyuma lw'okuddamu abo ne bigenda mu maaso ng'abantu bakubwa bomu mu bitundu eby'enjawulo nga kakati eziri officials ze baakatutegeezaako nga poliisi n'abantu abalala. Waliwo yakuba ku digida n'etwaliramu obulamu bw'abantu ate ne wabaawo n'eno endala era yakubye mu baasi ng'abantu bajja era namwe ne mubamu abalumiziddwa saako n'abo abafudde. Kakati n'omutabani w'omukulembeze n'avaayo n'agamba nti asekerera abo abali mu kuzannyisa ennono z'abachwezi n'ategeeza nti Uganda is a country, a nation for descendants of bachwezi era ababagezaako okwagala okusuulasuula bubbomu bw'okutiisatiisa mbu bajja kufuna era babajja kubalaba ekinaabavaamu kakubajjuutuka. Kati nno nze ebigambo bye kale byali badde ebyo naye ayinza okuboba bwe yali yalivayizinga history ow'eggwanga lino yeerabira okusoma ndowooza ku basajja nga Bagipiri Andrew Bongo yeerabira okusomako ku byafaayo by'abanaerotics yeerabira okusomako ku the Bantu ndowooza yeetaaga okubimujjukiza. Uganda is not a nation for Bachwezi only, Mr. General. Ekyokubiri nti obulamu bw'abantu bano abattibwa si Bachwezi bannansi be bali mu kufiirwa obulamu bwabwe. So bwe tuba twogera nga tugezaako ku addressing eri eggwanga tuleme kwogeza ngeri yakubalaata ng'ate eriyo abantu baffe abafiiramu. Bino oba oluusi mubikola mu ngeri ey'okwagala okuteeka okutya mu bantu musaanidde okumanya n'engeri gye mulina obikolamu. Kuba bw'onzija ne ntunuulira as it is Africa Special. Olwaleero amawanga agasukka mu 5 mu Africa gali mu political unrest. Ate nga yonna bw'ojja n'otunuulira amawanga ago ge twetegereza Sudan eyayawukana ku Sudan ey'omumambuka yeri ey'omumambuka ne bagiwamba abantu ne bajjako Bashir yali abafungamyeko kumpi emyaka 30+ ne tujja wano wansi mu ya Salva Kiir nayo bateekateeka kwagala muwamba buli olukya okuva lwe baafuna independence yaabwe mu mwaka gwa 2011 n'okutuuka essaawa ya leero bali mu kulwana tebafunangako butebenkevu buli awo okutuula kwekulembera nga bwe balina okugendamu era nga nabo balaba nti effect eyannakyemaliro oli eyali abafungamyeko emyaka egiwerera ddala kubanga olutalo lwabwe lwakwatira ddala emyaka egyali gisukka 4 nga balwana kwekutula ku Sudan ya Khartoum.
okukeno wansi nabo bennyini baba wadde obwetwaze bwabwe naye era still buli lucha baagala kwewamba kwekola ki ndaba olumune Uganda yeva wano negenda etaase abwe tuve eyo waggulu then kirira mu Libya eyo nayo okuva lwe bajjako Gaddafi eyali abatuddemu naye nno emyaka era giyingira mu 30 n'abakwata era bwe batuuka okumuggyako naye era olaba effect eri ey'okuba nti omuntu afuŋŋamye ku banne aganya obavaako abafuukidde olukokobe yadde nga yali akoze ebirungi bingi nnyo naye ensi engeri gye yagirekamu essaawa ya leero era bali mu kulwana basemberedde okugenda mu kalwako okusalawo ani agenda okuba bukyanga babenika babakuba basalawo ani agenda okubafuga kati olwaleero ekyo bwe kiri bw'otunuulira Iraka gye babadde eyo tuli out of Africa naye bw'okomawo wano mu Africa mwennyini genda wano otunuulire Ethiopia nabo bennyini embeera gye balimu si nnungi kakati bw'ogattagatta ebintu ebyo n'obikuba vis-a-vis ne mu mawanga gali age Europe olwaleero endowooza olunaku lwajjo akawanga aka Barbados kaali kafuna dde obwetwaze bwako emyaka nga 6 emabega naye olw'okuba nti bantu batono nnyo abali mu nsi omwo tekaweza n'abantu ndowooza bawera kakadde balinga 30-40 kavuddemu nako omwasi ne kagamba nedda Bungereza si egenda otutegerera mu biki bye tulina okukola tuve mu bukulembeze bwa Queen tweyawule tusobole okwetwala mu maaso era baafunye obukulembeze bwabwe bwe kiba nga ne Bungereza yasobola okweyawula ku Europe nekola Brexit nedda ewaayo lwaki ffe tulemerako era ne babata ne babagenda kakati we bali mu ndowooza omukyala eyasoose okufuna obukulembeze bwabwe yagenda okuba nga pulezidenti waabwe asookedde ddala naye bwe tukomawo wano mu Uganda ebyo byonna mbikulaze nga nkuwa general picture ya effect ey'omuntu okulwa ennyo mu buyinza omuntu buli lwabeera ennyo mu bukulembeze alekeraawo okulowooleza ensi n'atandika okwerowoozaako ye nga ye omwana ono ayogera ebigambo bino nina mukwano gwange omwe yaŋŋamba nti mumuleke temumwogerako ne mubuuza ku lwaki nagaa nti lwe mumulaga ensobi ze ajja tandika ozitereeza ajje nga yeetereezezza mumuleke ajje nga bw'ali atandika okutuula awo bimusobeko ng'abiraba ategere nti kitaawe abadde n'omulimu munene kakati ono bw'aba asobola okwogera bw'ati akulaga nti talinaamu yadde even a condolence message gy'asindikidde bannayuganda abakulemberwa mwe muvunaanyizibwa ku security y'eggwanga bwe tuba nga basobola otukuba abantu batandise okufaafa mu ngeri efaanana bw'eti ndabye poliisi olwaleero ekedde mu bantu kuba bamanyi mukama waabwe agenda kwogera ku Lwokuna and they are now busy bakedde mabaasi mbubabuulira abantu vigilance what have you been doing all the time mubadde bino byebintu byebimu kujjako okuvaayo ne mutwogerera statement ezitakwatagana ate kakati olw'okuba mulaba mukama wammwe agenda kujja okwogera ne musalawo okudda mutubuuze mutandike mukakati okulaga nti muli bize nnyo olwaleero omulamwa gwange gugenda kuba nga gutunuulidde ebintu bibiri tulina ekizibu mu ggwanga kituufu weekiri twetaaga miyaga gino egigenda mu maaso mu ggwanga oba si gye twetaaga kuba nagyo giri kumalya nsimbi bwe tuba nga tuli mu nsi gye tulimu ng'omuntu omu yayagala okutegeerera eggwanga lyonna ebyenjigiriza gwe balina okwebuuzaako ebyokulya gwe balina okwebuuzaako ebyobulamu gwe balina okwebuuzaako n'ebyokutambula gwe tulina okwebuuzaako n'okwebaka tune bakasawa mmeka era gwe tulina okwebuuzaako n'ekyeggulo tukijjula essaawa mmeka era gwayagala twebuuzeeko this kind of macro management yeyo abasoma ebyeconomics taata bw'aba taliwo temuli emmere mu mulinde waanaakomerawo bw'alidda ku January era nga mulinze emmere esiririre ku kyoto eggweko tesobola kutwala Uganda mu maaso ina omwami omu asinziiraawo Canada agamba munnamateeka mulungi nnyo beeyita simanyi first legal service top center eggulo bwe nakoze kye nakoze nga njogera about the ignorance of our generation najja nambuuza gwe okwogera obwogezi okozeewo ki seriously natunuulidde nendaba the kind of abantu be tulina mu nsi yaffe ate tetufunye buzibu nga bw'olaba abo bamusiba mataayi
ye bwasiba akataayi ke n'akateeka wano n'ayogera oluzungu n'alowooza biina kye biyamba eggwanga lino. Tewali. The challenge we have today si y'abana abatuddewo olwaleero. Ngenda byogera nga bikubuzaabuza togenda bitegeera. Ne bw'oba olina amatu gateekeyo gawulire ate owulirize nnyo osengejjemu bye ngenda okubuulira. Obuzibu bwe tulina olwaleero si bwa mwami Museveni ono atudde mu ntebe ne mutabani wa atukudaalira ne mikwano gyabwe bandya nabo bwe bali ebintu byaffe. Obuzibu bwe tulina tugenda kununula tutya eggwanga lino okulijja mu nvuba. Abasajja bano mwe balibbise abanaddawo boolekedde kusoomoozebwa kwenkana ki? Ku byamu olabe bwe kibanga abasajja abeekalakaasa ejjuuzi mu South Africa olw'okukwatibwa kwa Zuma some months back, abatunuulizi b'ebyenfuna baakugamba nti kigenda kutwalira South Africa emyaka 20 okwerijuvenating eddewo okusinziira ku bukosefu bwe bagitaddeko. Natula ne mbuuza kakati ffe abano abatufugidde emyaka 4 nga omusi ye kasi yatubba, mikwano gye gitubbye, ab'eŋŋanda batubbye, bonna badibaza eggwanga balimazeewo. Tugenda twala myaka emeka okuzza Uganda engulu? Are we not going to spend more 100 years nga tulwana kuzza ggwanga ngulu? In the country where every system yonna tekuli n'ekimu kikola. Ina suubi mu bakulembeze be bakeera ku makya okulonda. Abantu tebakyalina ssuubi mu ssemateeka w'eggwanga lyabwe. Seriously, which kind of country are we taking on? Era generation yeddako egenda kusanga kusoomooza kwenkanawa. Nze mbabuulira amazima nga sibalimbye. Bye njogera ebiseera ebisinga abantu ab'omu nguuba temugenda bitegeera. Era bijja batwalira obudde bungi nnyo musigale ng'ate mutuvuma. Naye nkubuulira amazima. Not even Besigye, Kaabe Lukwago, Kaabe Bobi Wine, Kaabaani tebagenda kusobola kurescuinga ggwanga lino ku ngeri abasajja damage gye bagitaddeko. Ate nabo tugenda bakyawa nnyo nga bazze mu buyinza bwe bali babafunye omukisa nga tuvudde mu katemba waabwe. Mugenda bakyawa nnyo kubanga okuva ku ero seesookerwako wansi okutuukira ddala ku ntebe esembayo waggulu, eggwanga lyonna tewali position n'emu eri mu kkola. N'ogenda eweero osooka okumusaba ebbaluwa olina ky'oyagala okugenda okukola n'asooka akubuuza oli wa kibiina ki. Bwe tuba nga tulina that kind of idiocracy, omuntu gy'alowoolezamu nti okuguza gundi ekintu alina kuba wa kibiina. Omuwala mwamulabye wano, simanyi na lwaki oyo si gwe basookeddeko okutwala okubuuza eyabadde annyonnyola ku bbomu eyakubye ku Digida. Mu byonna bye yasobodde okwogera yakwotinzeemu akasaati aka people power. Teyatunuulidde bantu bali, teyakoze eki, but statement yaabwe yatunuulidde ekyo, era abantu bali mu katambuza nnyo kubanga kayogedde ku people power. But tuzzeeyo okutunuulira okubuuza nti naye bano bazzeewo batya wano? Kamera zikola ki mu kitundu kino weeziri zirina kye zaalabye? Era ebbaala eno lwaki yabadde oba Poko joint eno lwaki yabadde ekola mu budde obwa kafyu? Ebyo byonna teryabirowoozaako. Bali kasaati ka people power, bagenda kukwata aba people power, bagenda kukola bwe bati. Katono nnyo kankomewo n'ekitundu ekyokubiri kubanga olwaleero bye tugenda okwogerako bikulu nnyo ate nga bye bitukwatako. Nkyali Dean Lubo Wasaava era nga mu program Africa Special mu Calnet Global Services and Freeways Property Consultants be babadde bakutuusako ekitundu kino ekisooka. TMC. Nga tusinzira wano ku Mpombo African Restaurant ngamba weddeira mu Dubai nitukutuusako ekitundu kino ekyokubiri. Ambassador Hassan The Rocks, chairman w'abavubuka abeegattira mu kiwende ekya People Power mu Bendo Bende eryo erya United Arab Emirates abatumidde
n'abategeeza nti awo ku Montreal Hotel we wasimbiddwa amakanda gaabwe mulina okugenda mulye ku mmere munywe ku kacaayi mulye ne ku luwombo olufumbiddwa obulungi. Nagambye lekeraawo okulya emmere ey'enkaayana mu bitundutundu by'otategeera n'oyingira awantu ng'ogenze kulya ssente zo ze zikututteyo n'ovaayo nga wenna okalaakalanya emisuwa gikwereeze olw'okuba ng'ogamba gundi akuweereza emmere watudde edda teryakkolako. Pomba African Restaurant weri nnyo obulungi nnyo okuba nti esobola bakuddaabiriza ne bakubudaabuda n'ofuna ekyokulya kyo bulungi naawe n'ovaayo ng'olaba value ya ssente zo. Tugendewo tumuwagire muganda waffe oyo wali asinzirawo Deira mu Dubai ku Montreal Hotel. Wamu ne mu Caronet Global Services akugamba nti asobola okutuusa ku buli mulimu gwonna gwe weetaaga mu bbendo bendere eryerya ya Buwarabu, era ng'agamba nti omulimu gw'oyagala gusinziira ku biyigirize bwo oba ku maanyi go n'enfunayo nga bw'oyimiridde kijja kusobozesa okufuna omulimu oleme kubeera nga oli mu kulera ngalo. Katuyongereyo n'ekitundu kino ekyokubiri, era nga mu kanyomero kano kye twagala okutunuuliramu nina muganda wange omu gwe ntera okutuula naye tukola ebintu bino ebifaanagana bwe tuti ne twebuuzaamu, era obudde bwonna agenda kusumulula. Tugenda kulaba ekipya ekigenda okubaawo, abasinga okumutegeera obulungi ennyo amanyikiddwa ng'omusajja akola omunaala Gerard Katumba. Very soon is coming back on air, era mugenda kubanga mumulaba bulungi nnyo asobole okuba nti tuddeyo tutegeere kyekiriko. Naye juzi twabadde twogeramu naye n'agamba nti omanyi obuzibu bwensinza okwetegereza mu Uganda buli bumu, nti abantu betulowooza nti be balina okutuyimiririrawo mu muyaga nga guno gwe tulimu, ate nabo bazinze emikono ne badda eri ne batya nnyo ne batandika okubuuza tugenda kumalako tutya ng'ate nabo be tutunuulidde. Ekyokulabirako, abaali ab'essuubi ly'okununula ensi eno baafuuka bansa kaakati tebakyali mu nsa. Edda ensi bwe yatabanguka nga neefaanana bweti, abakulembeze b'eddiini baabanga bankizo nnyo era nga beebuuzibwako nga bwe mututera okusoma mu bitabo bino ebitakamiza oba ebyedda ebyo ebirimu ebyeddiini byonna, ng'era bakulaga nti ne kabaka omu bwe yatabukangako ensi waabangawo abasajja abaayitibwanga abo nga beebuuzibwako abasajja ba Katonda. Olwaleero tusanga ate abasajja ba Katonda ate nga be bakulembeddemu okutwala okuwaayo ensi n'edibagibwe. Tugenda kuddukirawa mu ggwanga ng'abantu abaali badde ab'obuvunaanyizibwa ate be bakulembedde okuggwebwamu ensa. Era tugenda kwebuuza ku baani nga ne be twali badde tulowooza okusaba batuwe ku magezi ag'okugira ng'ate nabo basaanidde kusooka kusaba magezi babeeko bwe beddaabulula. Ekyokulabirako, abasajja bano nga tebannaba kujja wano twalinawo obukulembeze obw'ensikirano. Weewaawo bwali budibagiddwawo bote na biki abalala bajja kutugamba nti twabukomyawo, temunnaba kubutuddiza. Twabulina era twakolerera okweddiza obwakabaka bwaffe. Kuba singa situenyigira mu lutalo bakadde baffe kukkiriza mulwane muwangule, temwandiwangudde era temwanditutte na buyinza bwe mulina. Kati bwe mpulira agamba nti mwatuddiza obwakabaka bwaffe oba mwatuddiza obukulembeze obw'ensikirano, singa abasoga tebabakkiriza oba abaganda oba abaki, temwandibaddewo. Kuba byali bibagaanye. Bwe muba mwalina amaanyi olutalo luti lwali baweereza myaka 5 nga mukyalulwana. Okuva mu 80 paka 86 mwali badde mwaluwangula mu bwangu bwe baba nga be mwali mulwana baali siba amaanyi. Naye olw'okuba nti baali nabo basimbye amakanda gaabwe, kyabakalubiriza nga mulina okweyama ku maanyi gaffe tubayambe musobole okuyitawo. Kakati essaawa ya leero abakulembeze abo be bamu ab'ensikirano tebakyasobola yadde okwogera mu nsi yaabwe mmwe gye mwabasangamu. Olwaleero luno bw'okwatako erigenda ebusoga, ebikajja ebyali badde bitegeerekekwa ng'abasoga nti be balina bivunaanyizibwako n'amasannyalaze gaabwe, nawulidde simanyi wali omwami oba yavudde wa oba yibanda owawa kakati yabunaanyizibwa ku bikajjo byonna ebitemebwa mu Busoga region nga n'ettaka ly'abantu kwe litwaliddwa. Bw'ova ku ekyo n'ojja wano ewaffe mu Uganda, mu Buganda, ate wona eggubula asala. Wano kakati buli muntu alaba munne nga mulabe. Bw'osala n'okkirira Bunyoro, abeeyo tebakyayogera kubanga baafuna ekizibu ky'amafuta agalabika mu kitundu kyabwe. Babasengula enkya n'eggulo, tebasobola yadde n'okutuula n'omukulembeze w'eggwanga bamubuuze nti naye abaffe ffe nga Bunyoro Kingdom oba region yaffe
Tulina share ya percentage mmeka ku mafuta gano gemuzudde mu kitundu kyaffe. Situganye mwe mukulembera mwe mukola kino. Tulina share ya percentage mmeka. Wabula batunudde butunuza abasajja bagamba mwa mafuta gaabwe ngazifu bakera kuncha ne batondawo eggwanga lino. Omulugube n'okweyagaliza buli kimu bituleetedde obuzibu obw'okuba nti tetugenda kusobola kubbulula ggwanga lino. Abataategedde kye natandikiddeko nga mbagamba nti okusomozebwa okw'amaanyi Uganda kweyolekedde. Abagenda okuddawo bagenda kutandikirawa. Bw'obanga olina ofiisi etuddemu IG Joe Mulamba alina okuba nga alina kuba looya naye nga kakati we byatuuse pulezidenti alonda mukwano gwe n'amuwa ofiisi ey'obuvunaanyizibwa ng'eyo y'abaagiddukanya. Osuubira ddala eby'amateeka n'okulondoola abakenuzi n'ababbi b'ensimbi z'eggwanga banaakwatibwa. Bunyoro gye tuwogerako Ssaabaminisita, minisita wa finance basibuka eyo. Naye njagala okutegeeza tewali nteekateeka ya buvunaanyizibwa gye batwalidde bantu beekakumiro baawo abo abavveeyo mu areas eyo okuggyako okubasanga nga abavubuka bavuga bodaboda nakola betting n'ebirala ebiringa ebyo. Naye nga bwe kiba nga tutunuulidde mu ngabana ya national cake y'eggwanga nga ddala musobodde okufuna position eya Ssaabaminisita, musobodde okufuna position eya minisita w'ebyensimbi, twandirabyewo enkyukakyuka ey'amaanyi ennyo mu nkulaakulana mu bitundu ebyo. Wano tubadde ne Vice President owa Buganda, tubaddeko ne Ssaabaminisita owa Buganda ng'ava mu region ya Buganda wano. Naye era twasigala tweyaguza lujjo nga situlina kye tufunyeemu. Asajja balina lwe baatula wamu ne bagamba nti nedda bwe mba nga mpadde space yoza ekifo ky'obwa Vice President golowooza y'abaafuga eggwanga, era bwe mba nga mpadde Jeje Odongo okulembera amagye golowooza abateeso be babeera bannannyini magye, byaffe bali tubawa kukyamuukirira. Kakati bw'oba tunnategeera nti omuntu omu atudde wansi ne mikwano gye ne bakoddomi be ne boonoona eggwanga lyonna, naye ate bannansi ne basigala nga balowooza nti ssente kye kintu ekikulu eri obulamu bwabwe okusinga okutaasa ensi yaffe, mu butuufu tuli bubi. Era nze ndowooza nti kigenda tutwalira emyaka nga 10 okununula Uganda eno abasajja mu ddubi gye baginnyise. Bwe kiba nga n'okutuuka essaawa ya leero abasajja bakyali mu kunoonya ebyasigalira eby'eryato lya Titanic, kati ate ffe abajjwa n'abazzukulu n'abaliddawo bagenda kuba basigala nga boolekedde lutalo lwa kununula ggwanga lino. Abakulembeze ab'ennono, mmwe mulina share ey'okubagainingira Uganda eno okudda engulu, naye okusirika kwammwe kwongera kutuziika. Tetulina bwe tugenda kulowooleza ggwanga lino nga mulowooza nti bannabyabufuzi bano be bagenda oddinunula nga mwe mutudde wali muzinze emikono gyammwe, mulekedde abagwira, abako n'ab'emikwano na buli omu byayagala okukola mu ngeri ye bannakigwanyize okutegeerera ensi yammwe. Muli mu kweryamu olukwe. Ekitundu ekyokubiri katusooke tukirinyiremu wano wakati, tukomewo n'ekitundu ekyokusatu. Osisinkana abo Pulezidenti be yagabira ebintu ng'ate baabatumidde abakubi b'emiggo babibaggyeko babitwale. Africa Special ekomawo n'ekitundu ekyokusatu. TMC. Mu kalulu ka 2011 n'obwo obuzze bubaawo bwonna, Pulezidenti yazze asuubiza abantu ab'enjawulo n'abawa ebintu era n'abatuusaako okubibawa mu ngeri gy'abibawaddemu. Naye nga situnnagenda awo kankutegeeze nti gwe munnange olowooza kufa, abalala baafudde, n'abamu baafa dda. Olina ebyobugagga naye omutima gutandise okulunduga, olowooza kukola ddaame biki bye bikulumya omutwe. Ate oveewo ebintu bye babibbe bakutte n'ebintu bye byennyini bikusse. Weyona abasajja ba Blueprint Concept abasinziira e Lubaga awo mu Mengo basobola okuyamba okuteekerateekera esiteeti yo n'okugiddaabiriza obulungi okulaba bwe bayinza okugonjoolera enkana ezo eziyinza okubeerawo
ng'ovudde mu bulamu bw'ensi. Kibi nnyo okufa n'oleka ebintu bye by'obonaabonedde mu bulamu bwo ate byonna ne biriibwa abo abatasaanidde bikwatako. Twongere okugenda ku baami abo batuyambe tusobole okulaba nga eggwanga ligenda maaso. Mu kalulu ka 2021 omukulembeze w'eggwanga nga kasemberedde okubaawo yakola ebintu ebyali byewuniikiriza abantu n'okulowooza nti abamu baali tebakimanyi nti waliyo abantu abawangaalira mu ggeto. Era n'alonda omusajja eyali ow'omugugu bali bayita Bukyamaani n'amugaa nti yaba abeera omuwagizi we ku nsonga ze omuwabuzi bwe ku nsonga ezikwatagana n'abantu abasula mu migotteko n'ebirala. Mu kumuddyeka naawo nga bamusuubiza asobole okusendasenda abantu abo bamuwa akalulu, alina akatundu ke yabawaabwe erugala era ne bagenda bakasengemu. Naye ekyennaku ekisinza okubaawo nti abasajja nga basenze mu katundu ako ate waliwo nakigwanyiza akaagala ng'eggolo bwe twalabyeko ebimu ku ebyo. Leero katumalirizeyo emboozi yaabwe tutegere lwaki bagobwa ku ttaka eryo era lwaki bo ku budde buno babeeyambisizza ng'ekisiimuulizibwako ebigere. Wenyimiridde wano nyimiridde ne chairman era omwami tukwaniriza nnyo ku interview yaffe eno. Tusaba weeyanjulire abalabe baffe. Nze Mwesige Henry, chairman wa Masanafu Bukuloji Zone oba Bukuloji Village. Njagala okuvumirira ebikolwa eby'okutwalira amateeka mu ngalo naddala ebyakoleddwa mu kitundu wano wendi. Saagala kugamba nti abaana bano aba ghetto youth nti si baana ba buvunaanyizibwa. Nyinza okukitwala nti mu kujja kwabwe tebaalaga buvunaanyizibwa kubanga basangawo ebibanja by'abantu ne basangawo n'ebya gavumenti. Naye oluvannyuma lw'okulambikibwa nga twezoobye ne twetooloola embeera yakyuka, abaana ne bajja bawuliriza kubanga wano wennyini we tuli RCC wa Kampala najjawo ne deputy RPC DPC Ward Kampala. Ebiseera ebyo bajja mu mwaka guno gwe tulimu mwezi gwali gwakusatu ne babaako bwe baluŋŋamya abantu. Ekyokubiri, abaana bano baali baana ba ku street, abakuuma ddembe be bakwatagana nabo okubajja mu mbeera ziri embi ze baalimu ez'okutulugunya Kampala. Nze ebbanga lye mmaze nabo wano baana ba buvunaanyizibwa saagala kibateekako newakubadde nti muyinza okukatiro tabulamu naye ate bantu ba buvunaanyizibwa. Mu mbeera eyabaddewo njagala ereme kuddamu kubeerawo, tuyite mu mitendera emituufu mu nkola ey'amateeka. Gavumenti bw'eba eyagala okubasengula ebatwale mu mirembe wabula si kubagobaganya kubanga bannayuganda. Ekyokubiri, bo basobola batya embeera zino ze balimu basobola batya okusigala nga bazirimu ez'okukuuma emirembe kubanze nasooka kubatya naye ekitundu kyange waakiriko kirina emirembe. Tebereza abantu abaali tebatya kumenya mateeka naye ng'essaawa zino basobola okugondera amateeka. So ebikolwa ebyakoleddwa okumenya obuyumba bwabwe saagala kugamba nti byabadde birungi wabula era abaakikoze babiyimirize bayite mu mitendera emituufu egisobola okuba nti gikuuma emirembe mu kitundu. Kati chairman oyogedde ku nsonga nti nga mu kujja kwabwe wano waliwo ebibanja by'abantu sekinoomo kossa n'ebya gavumenti. Kati bano abantu bo bali ku ttaka lyani lya gavumenti oba baagulanga bo? Waliwo ettaka lya gavumenti lye tuyita Uganda Wetland era abasinga obulamu bali gwani asobola okuzimba ennyumba wali wakati eyo Uganda Wetland. Kale nno gavumenti eyinza obutabeetaagamu ng'omukulembeze w'eggwanga bw'abadde ng'akivumirira naye kati bano bateekeddwa okuyambibwa era nsaba buli akwatibwako abantu bano mubayamba mutya okusobola okubanga nabo bannayuganda abeeyagalira mu nsi yaabwe. Era chairman omaze n'oyogera ku nsonga nti bano abantu baana ba street era bava ku street era n'oyogera n'ogamba nti olw'ensonga nti abantu nti authorities zaalaba nti tebasuutinga kubeera eri kwe kubajjayo okubaleeta. Kye tuba twebuuza nti tugambe nti baaleetebwa mu mateeka okujja okubeera ku ttaka lino. Ebitongole bya gavumenti ebyo by'okwerinda nga bwe nkugambye RCC wa Kampala twali naye
Deputy RPC Mr. Nsaba twali naye, Odi Kampala DPC Biden yali deputy twali naye, ne batunuulira abantu bano embeera gye balimu, ne batunuulira n'okwemulugunya kw'abatuuze, ne baluŋŋamya bantu mu abali mu bibanja by'abantu mubiveemu mpola mpola, mugira mubeera mu ttaka eryaffe erya gavumenti nga bwe tubateekerateekera. N'olwekyo lwakuba nti abatuuze baffe abamu bali mu kweyagaliza, kuba kino kyali kitoogo, abakulu bano ne bakikuba ku ttaka. Era nze omuku yasooka okuvumirira n'ebiwandiiko byange mbirina mu ofiisi, n'empandikira buli akwatibwako nga ndaba wetland bagisaanyizaawo. Ffe tugikuumidde ebbanga, nze nabeera ku bukulembeze okuva mu mwaka gwa 2022 nga wano balugwala batemamu bitoogo, naye twagenda okulaba ng'egenda esaanyizibwawo, kwe kwekubira enduulu. Tukitegeera luvannyuma nti abantu bano gavumenti ebajje ku street ng'erina ekigendererwa eky'okukuuma emirembe. N'olwekyo emirembe egyo twagala tugikuume nga n'obulamu bw'abantu bano bukyuka. Abadde asula mu kanaakani kano gavumenti emuteekereteekere, ate kyenkakasa gavumenti yange nze gye mpagira ye NRM, mmanyi nti kino ekintu esobola okukikola okutereeza emirembe. Chairman omaze abantu bano balumiriza nti waliwo abasirikale abamu abazze wano era nga bawa security abantu abazze okumenya ennyumba zaabwe. Kati gwoyogerako ki abasirikale abo obayina in recording nga gwe omuntu nti bakutegeezezaako nti tujja kuba mu kitundu gundi era tugenda kola kino ne kino? Okujja kw'abasirikale abazze abagambibwa okuba nga bazze, sirinaako n'omu yawandiise mu kitabo kyange. Nga bwe nkugambye nti abakulu ab'obuyinza abakyalako mu kitundu kino nga bazze okudduukirira enduulu eyali ekubiddwa abamu ku batuuze, buli omu yateeka omukono gwe mu kitabo kyange. Kale nno bano abagambibwa okuba nti babadde wano, sirina yankubidde ku kasimu nti tulina ebikwekweto bye tukola mu kitundu kyo oba okuwandiika mu kitabo kyange, era sibamanyi. Ate omwami director w'essomero lya Stathan Primary and Kindergarten Stathan ye omwogerako ki yakutegeezezaako nti munaye chairman ninayo kye ngenda okukola mu kitundu gundi ne gundi era nsaba buyambi bwo? Director oba oli awo alina obulumi kubanga y'omu ku bavunaanyizibwa ku kisenyi kino, kubanga ekibanja kye kyawukana n'ekya gavumenti. Kati oba oli awo alowooza nti ekibanja kye abaana bano bakigendamu, kale nalina obulumi obufaanana bwe butyo, naye nze teyantegeezezzaako nti oba waliwo enteekateeka yonna gye nkola, era siina kye mmanyi ku bino ebyagenze mu maaso. Nakubiddwa bukubwa ssimu, nakubiddwa bukubirwa ssimu essaawa nga zikoona ssaawa emu n'ekitundu ey'akawungeezi nti obuyumba bwaffe babumenya. Kati era abantu bano beyongerayo ne batugamba nti director abagamba nti lino ettaka lye baliko liri okuva waggulu mpaka wansi. Gwe nga gwe oyinza kyogerako kituufu nti omusajja ono gwe balumiriza ye nannyini ttaka lino okuva engulu eri mpaka eno, oba waliyo erya gavumenti lyo nga bw'ogambye nti waliyo ery'obwannannyini n'erya gavumenti? Oyinza ogamba nti wano bwe bali lya gavumenti oba lya mwami oyo gwe balumiriza nga bw'ayogera nti ye nannyini ttaka lino? Nze kyemmanyi mu byonna ettaka tebibeera bigambo, ettaka bibeera biwandiiko, era bawandiika ne bamanya nti ekibanja kya gundi kirina yiika bweziti, naye lwakuba wano ewaffe tubadde kati tuli mu nkola ya fuuti, naye bwe kibanga ekibanja kye nti kyenkana yiika 2, nze kyemmanyi nti kyawukana n'erya gavumenti oba lye tuyita Uganda Wetland. Kale nno nze ndowooza nti bw'abanga alwanirira ttaka lye abeera mutuufu, abeere muntu wa buvunaanyizibwa okuyita mu nkola ey'amateeka, kubanga kyemmanyi bw'anaaba akozesezza enkola eyo ajja kuyambibwa. Ne bannaffe bano bwe kinaazulwa nti bali mu ttaka lye nabo balambikibwe batandikire mu lya gavumenti we liri. Ekitegeeza omwami ono tannateekakoko kiwandiiko kyonna kiraga nti lino ettaka lirye lyalwanirira mu ofiisi yo? Nze nali omu mu kusooka, kituufu twasanga nga bwe ŋŋambye nti ebintu bye byali byonooneddwa olw'enzija bannaffe gye bajjamu, naye oluvannyuma lw'okulambikibwa bagenda batereera ne bava mu bibanja ebyo eby'abantu
kati nze toyinza kuŋŋamba nti okutuuka eri yonna nti ttaka lya muntu bw'oba okyogedde leeta ebiwandiiko byo era ebiwandiiko biba birina okukakasibwa akakiiko akakola ku by'ettaka. Tweyanziza nnyo tweyanzege chairman. Kakati amannya agange nze Sebulega Hussein mpangalira ku kyalo ekya Ghetto Lugala ng'era nzija okubeera nga mpangalira ku Ghetto Lugala oluvannyuma lw'okubeera nga tugezaako okuba nga tuyisinganya ebirowoozo ne bannaffe abo be tuyisinganya nabo ebirowoozo nga twebuuza ku baana abato abali ku street lwaki bali mu mbeera eno ey'okubonaabona, era mu kwebuuzaako ennyo ne wabawo abakulu abamu abatugamba nti bannaaye abageto bangi bavaayo bagamba gavumenti tekoledde ghetto. Naye mu ebyo ebibuuzo ng'era tubabuuza nga batunnyonnyola nti gavumenti mmwe mutugamba tebakoledde, ki kye mwagala tubakolere? Kuba naffe tulina enteekateeka nga mmwe abageto okuba nga mubeera ki bulungi. Ng'era mu bibuuzo ebyo tubyebuuza naffe ku bantu abamu nga mukama waffe Ghetto President Buchaman, respect him because era atubeereddewo nnyo ng'omukulembeze. Ne ku lw'ensonga eyo mu kwebuuza ebibuuzo ebyo twatandika nga kampeyini za kino ekisanja zigenda otandika era twajja ku ttaka lino erya Lugala masanafu. Mu kutuukawo waliwo abatuuze baali bangi nga batugamba gavumenti yatuwa ettaka lino twekulaakulanyizeeko ng'abavubuka. Twaguma era ne tweyongera okwebuuza nnyo, ne twebuuza ne ku mulembeze Jjajja Butcha n'atubuulira nti mubeereewo gavumenti ebamanyi. Olwo mujja mu mwaka ki? Nga ekisanja kino mu kampeyini z'ekisanja kino nga zigenda okutandika, sijjukira ddeeti, naye mweyo ensonga obuzibu bwe tubusanze gavumenti egezezzaako tutebenkeza kubanga ab'ebitongole bangi basituse bazze okukwatagana n'abatuuze babeere nga bakwataganira batuula bulungi batebenkera mu kitundu mwe balina okukola ki okuwangaalira. Naye tufunye obuzibu bungi ba ghetto youth n'ebyenfuna kuba buli omu ajja ne method yiye. N'omukulembeze waffe Jjajja Butcha asanze obuzibu bw'amaanyi kuba obukulembeze bw'abanga aluŋŋamya nti bubeerewo bugenda tuyamba yeesanga era bweyuzizza naye nga twetaaga okubeera nga tubeera wamu. Simanyi tuyinza kuyambibwa tutya tufune abatuluŋŋamya tuluŋŋamibwe mu mbeera eteredde. Kati embeera ey'olweggulo nga bwe batunyumiza abantu ab'enjawulo nti bazze ne bamenya ennyumba era naffe tubirabyeko, yatandise etya era yakomenkerezeddwa etya? Ebintu bino tebyakatandika. Abantu babeera n'abavubuka naye abavubuka tebalowooza nti bategeera. Ensonga zino zaatandika okuva emabega lwamanya nti enju ezimbibwa wano era neebeerawo because baatandika abantu abamu okutunda. We batunda ne batundiramu n'ebyabannaabwe naye ate si buli omu. Nga baani abatunda? Abatunda muntu kinnoomu babiri basatu naye ng'ate abaana bo ku issue gye balina kwebaka nakufuna we balimira akamere. Ebintu ebyo mu nsonga eyo era n'entandika gye byatandikamu kyatandika nga abatuuze tetulina nkwatagana nnungi nabo nga ffe abavubuka tugamba ettaka lyaffe n'abalinga abatusingako ku myaka kubanga ffenna twagirawo mu kiseera kyekimu nga nabo bagamba ki ettaka lyabwe kubanga abantu abakulu balowooza nti ffe tetulina magezi abavubuka abato bo we balina amagezi aki amangi. Ensonga zino ne zituleeteramu ffe abavubuka obuzibu bwe tusanze bwe buno kubanga bo balina interest ya ssente baagala okutunda buli kimu kye balabye. Atunda kino ayagala okufunayo poloti endala. Ife kye twaliyagadde kubanga twetaaga okwawangalira ku kyalo kino twaliyagadde okwongera omukulembeze waffe Jjajja Butcha amaanyi kubanga era atuyambye nnyo okubeera nga tuli wano bamafiya bangi era owekitiibwa President Museveni olina omulimu munene nnyo. Abantu bagezezzaako nnyo okutukyayisa n'ekirungi bamobiliza baffe ng'abavubuka batunnyonnyola bulungi ne batugamba President enteekateeka gy'ateekateeka abavubuka mbeere bakkakkamu, gavumenti egenda kukola ki
egenda baterereza embeera kati n'olwekyo owekitiibwa President Museveni abantu bonna abeyagaliza ebyabwe tuyambe gy'oli eyo abakonoonera zi ofisi watondawo ez'ebitongole ebimu nga NEMA abantu bakozesa erinnya lya ofiisi zo batuyambeko mu mbeera eno tubeere nga tusobola okufuna obwenkanya abaana bano basobole okuba nga tebadda ku street genda kukola kubeera nga ate batulungunya bannansi because nti ffe tukoze nnyo omulimu munene nnyo naye tutuuse ate abantu bagenda kuba nga batulwanyisa sina kintu tufiirwe n'obulamu nga tulwanirira abaana bano muveeyo sindika abasajja bo bajje batuyambe ku nsonga zino kubanga ensonga zino tuli redde okufa n'oyo mafiya eyefuula mbu ettaka lino lirye okitegeera kuba ffe ettaka tumanyi lya gavumenti kozi nga gavumenti mwe mutujjawo mutugamba nti abaye tulinaye tugenda obasawe wano naye waba tewaliwo nteekateeka ndala gavumenti owekitiibwa President Museveni genosale twebaza emirimu gye mukola naye bamafiya bamwe batuli bubi Ghetto President respect wano tetusobola kusukkawo nze Dean Lubowa Saavera nga nsaba Mukama Katonda bampera amagezi n'okumanya tweyongereyo mu bulamu obuddako ne Uganda mwe bwenna gye mwetaaga okubeeramu ebeere ng'etuyambako mweraba